Ochala bo okwanjula n'embaga. Okuba mazima chobo chogera ntoti. Kizibu nnyo okuva wano. Kubanga ne oti gw'oyogeddeko. Yali mu myuka wakko ninaye n'amalaalo kati tetumanyi we gali. Norwegi oti simulungi. Simulungi. Naye sebo kye mba nkusaba busabi. Otukkirize. Mpulira. Tweyagalireko mu mbuga y'eno Saalongo. Mpulira. Kubanga oli mwaniriza mulungi. Mpulira. Ate nga buli abajja obaggulira. Dala. Ate n'otakoma mu kutuggulira buggulizi. N'otuwa bano abafo n'abatulabirire. Abo balabirira. Fw'obwedda mu miro ku mumiro. Sebo taata wenjagala okutegeereza. Mpulira. Nti n'abo bennyini bannaddiini abakuliraanyi. Bano. Bakimanyi. Kitya. Tebbaluwa ziwandiikibwa kubanga ne mu Bayibuli mulimu ebbaluwa. Pawulo yawandiika ebbaluwa nyingi. Era n'aziwandiika n'awandiikira ab'e Kolinso nga temulimu ya Uganda. Mpulira. Naye ate n'osanga ng'eyali egenda e Kolinso bagisomedde bannayuganda. Awebatukwatako. Ebbaluwa we zitabukira. E Kolinso bayinza okuba tebaalibanga na Bayuni, bayinza okuba tebaalinanga na Bayinja, naye ng'ebbaluwa egenze e Kolinso teyali abannayuganda naye baffe tujuwulira. Oyagala kutabula tabula njiri yange. Sitabula njiri mukulu. Nzikaatiriza yo. No, kubanga nange yawandiika ebbaluwa eno muto wange. Mpulira. Kagezi munnyo. Oyo. A brain box. Sanduke y'amagezi yetudde wano ya Andrew. Amazima. Era engalo z'owulire nnyingi ezo zonna. Ezo. Zitendereza obulungi bwa Andrew n'ekitiibwa kye. Mpulira. Nange jjuza ewaffe eyo emanyangwa. Omusajja yazaala abaana be bataano. Mpulira. Bambi mukama najja mugemulira ekizibu. Kizibu. Abaana abataano ne kufaako abaana bana n'asigaza omulenzi omu nga yamulabirira mu buli kimu yamukolerera emirimu. Mpulira. Naye omulenzi ne bajja bamukwata ogw'okubba ssente obukadde 1500. Ne bamutwala mu kkomera. Otyo? Omulenzi atuuka mu kkomera n'alowooza munaka nze mbadde nkolerera taata. Era nze mbadde mulabirira buli kimu. Mpulira. Naye kendi mu kkomera ani asigadde amulabirira. Tata we n'amulumwa. N'alumwa nnyera we kye yakola okimanyi? Kuwandiika bbaluwa. Atya. Ng'asinziira mu kkomera n'ateekamu ebigambo ebirungi. Bitya? Taata nze nabba ssente. Obukadde 500. Mpulira. Naye bwe nazibba naziziika awo mu kisoolisooli ekyayiika 3. Ekyazika omuli ssere. Ebbaluwa yali talina gwagikwasa mulala okuggyako gyuwa abapoliisi. Bagitwalire taata. Poliisi olwakwata ku bbaluwa beppa. N'egisoma. N'egisoma egenda okulaba nti ssente baziziika mu kisoolisooli ekyayiika 3. Poliisi mu buteewummuzaako. Eno ya Uganda. Bakeera ku makya. Bawummuza mmundu. Ne babaka nkumbi. Ne bakabala ekisoolisooli. Ekisoolisooli bamala kikabala bakimalawo. Taata awandiika ebbaluwa abuuza. Mpulira. Mwanange poliisi ogigambye ekinaga bwe bakoze ekintu balimye ekisoolisooli kyonna kiweddewo. Mpulira. N'agamba nti taata mbadde siina magezi malaga nsobola kusigala nga kkolerera nga ndi mu kkomera. Mpulira. Okuggyako okuwandiika ebbaluwa ey'ensonga poliisi n'ejja ekulimira. Ddala. Bw'otuukanga okusiga otegeezangako n'empandiika y'ebbaluwa endala poliisi n'ejja kusigira. N'esiga. Naye nno ssebo taata nange n'ebbaluwa gye ndimu. Mpulira. Yawandiikibwa Andrew Kasirye. Ng'awandiikira ssenga. Ddala. Nti lubeerenga mwenda. Desemba 2023. Mpulira. Senga jja mwanjula mbakulu banne bonna. Ku lw'omwana omuwala serebu w'olunaku gwe mugenda okulaba kate nga mmwe mumuzaala. Amazima. Osanze twakamala okusoma ekyawandiikibwa wano ne nga tulina reverandi. Nakigamba kiti. Kibadde mu Yeremiya 29. Agambye muzimbenga ennyumba mutuulenga omwo. Mukube engalo. Musimbenga ensuku mulye emmere yaamu. Mwongere engalo awo. Muwasenga abakazi. Muzaale abaana ab'obuwala n'ab'obulenzi. Muwasize batabani bammwe abakazi. Mugabenga bawala bammwe okufumbira. Mwongere engalo n'akalulu ebyawandiikibwa bibadde birungi. Kati nno bw'osinyiza ku nsonga eyo. Ssebo. Nange nenda bange mulina ebbanja ery'okuwasiza omwana mulenzi ow'envuma. Songa naffe ab'ennyonyi. Ssebo. Ebbanja tulirina. Hey. Ery'okubala nga tugaba muwala waffe okufumbirwa. Wamma gwe tugenza obbigattagatta. Ne tugenda mu Yokaana 10. Nga bagamba nti. Ddala ddala mbagamba nti. Hey. Omuntu yenna ayingira mu kisibo ky'endiga. N'amala tayita mu mulyango. N'alinnyira awalala. Oye munyazi era omubbi. Ekituufu. Mwe muyise mu mulyango. Wonna tukonkona. Kati n'owulira ekiri ennamayumba. Oluyimba lwali lwa Daniyeri lwakwatanya abantu omubabiro. Bamulete. Lwali luyimba lwa wano. Olwo. I'm gonna send.
mchariyo mungire ina wapandiza watuja kukwaji banyi naze mufeka nguru mina mungere mukeka emu kuru uchimanyi nchwa soro kube ila wani ye na uliye mele siri ile waka aha katindani sokuli ile vumbe liye mele sima nyoba ya wano ya siri ile vaye ije roma la kulaba kubame onoroko uli yaka hoa kengu ube vumbe ojo banyi naze sanso baraba muulire mirembe oliangambe dambuweza mchani nazifa biguni naki tepuwala mnya ocho karabi yaka kuwate banyi naze ahira katusasile basenga yei hey. Norooza wetuli warungi wanajachi kilida bane kubanga tuli mbialo bibili yitazanyi lwako nani nani tuli enamataba hey. Tuli ekanyigo wali ekajansi ya hata chenamanya kewangambie esebo kimamuli wangu machikachi tukufu hata chikachi tukufu na chitunyi na ngera kuchichumia abange mkubengaro ono ya agendo chikilida mwaga wala buna agendo kuwanda gara kuruwa wawo esebo kare banyina ze munamusize kubagenya abo ani akalabiye tewali wawo kangwe sani so kubala abasewa kare basinga sani so kubala abanyabo kare nyabo sani so kubala abanyabo erade basewa erade nyonyonyonyo basinga Masiri mte wa sewa. Ulile nsiva jeturimu ketubala vye kwa zengala na akaruru vye ulila wana. Mkama kwa wa sewa. Tega tumenye mwatura girida murungi. Choruva kwa ekelezia. Nemukirida. Ewa chogeru wako. Ntikasta mutuka. Embassy piriani. Ate nsiva nange wako neje kogerako. Tumoyo kwa tugeno kujeno. Oraba mutuka kubwa kabino ne mutuka eri wa gulumba bishop kati naffe ono omulenzi agenda kukyuka embeera ago mazima otyo erade banyabo mwasiri mte banyabo twasibe bulungi basenga musibe mutyano basenga naye bannange okukiikirira abantu nga kikulu oli mwana muwala akiikiridde abalala ngendo kaabo nga afudde n'entunula atunula eri abalala bonna abalye anti kati alaba abali mu buyinza bwe eno sebo konsuweze tefugika okuva eri okutuuka wali yagikiikiridde yagikiikirira mu palamenti kati amiina era ne kamera zitunula ku ye amiina esebo kaakati nno mugambe aveye yo yedireye kangulumira awe mkulu agamye nti ve waje takadde wawe kangulumira kugerere kugerere otyo amwanyi nasi wanji baba ekyamazima mwana mulenzi oyo gola ba maso gange ye baba azena ayogera wano ebigambo ng'agenda abidiringanya ye baba ayogedde ebigambo bingi nnyo omugozi tamusuukani kireberebe byonna n'enzikiriza naye obwedda buli lwayogera ng'awunzikira ku ggwe njagala ombuli mwana mulenzi oyo omumanyi era abo bagenye bo baba lwanyi abantu bamuma balabako ekitundu ekisooka eky'omukolo guno bwekityo bwe kiwedde era nga gamba tugenda kubeera nga tugenda mu bulango bwe tukobawo tugenda kweyongerayo n'omukolo guno ddala gwennyini nyongera okugamba nti omukyala Christine Nanyonjo mukyala ono omukyala muganda era azaalibwa wali eri kyabakadde gye twabadde wabula nga agamba maama we ava 40 oba okitegedde y'ensonga lwaki ezimu ku ngoye ze zagenda okubeera ng'atayambala kuliko ate era eze 40 katugende mu bulango tukyaline banaffe abanjovu junior school enasi n'abamala Sharitah's Bridal World, Sharitah's School of Beauty tusomesa abaana ebyenviiri tulina de ne boarding katugende mu bulango tukomewo nkwagala nnyo okyalaba okwanjula n'embaga.